Mutabani wa jeno Yoweri Tibuhabura Museveni amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba kyaddaaki avuddeyo n'addamu n'alabula abantu bonna abagezaako okumwesimbamu. Kiddiridde omukulu Muhoozi okuvaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba nti abantu bangi bamuyita generali ow'oku Twitter. Bagamba nti generali ow'oku Twitter ataina kyasobola kukola, naye n'avaayo n'agamba nti abo batiitiizi aboogera ebigambo we bityo. N'avaayo n'agamba nti saawa zino beefuula nti balabe bange olw'ensonga nti nze nina ennamba ennene naddala ku mukutu ogwa Twitter oba ndi popular nnyo ku mukutu ogwa social media, era nga bagezaako okuba nti bannafuya bampita jeno ow'oku Twitter naye nga tebikola makulu. Era n'abalabula n'agamba nti omuntu yenna eyeetantala ogezaako oyingira mu kkubo ye ajja kumulojjako. So omukulu jeno Muhoozi ye ng'omuntu naturally essaawa zino w'otunuulira embeera ze ne lifestyle ye oyinza okwebuuza oba yayita mu mukutu ki okufuuka jeno, olw'ensonga nti oluusi waliwo ebintu byakola nga naawe olabira ddala omukulu ono teyandibadde mu ekyo kifo. Era mu mbeera eyo abantu abasinga bavaayo ne bamucriticizinga ne bamugamba nti ye ng'omuntu oba muyite high profile person ayina okubaako engeri gye yeeyisaamu naddala ku mukutu gwe ogwa Twitter, olw'ensonga nti waliwo ebintu by'otayina kurespondingako, waliwo ebintu by'oyina okwesonyiwa olw'ensonga nti gwe oba toyina budde bubeerako ogwo mukutu buli ssaawa, olina kubeera mu nsonga za ggwanga. Naye ate ku yesi bwe kiri olw'ensonga nti omukulu 24/7 ku mukutu wali abeerako, era ogezaako okwogera ekintu ekitakwatagana nakyayagala ng'akuddamu bubi nnyo. Twalaba omukyala omu munnamawulire gwe yayisa obubi mu bigambo bye n'ateekawo n'embeera ey'okuba nti omukyala oyo ye nga Muhoozi talina kyasobola mukolera oba tasaana mufumbira olw'ensonga nti ye alina mukyala we omulungi. Ebintu ng'ebyo ye Muhoozi gwenzo kira nti tekirina makulu, naye ssebo ye omukulu abyogera wali ku mukutu ogwa Twitter. Era yagamba bonna abagezaako muyingirira mu bulamu bwe abo baba balabe baggwanga. So mu mbeera eyo bw'atyo mukulu bw'akoze n'agamba nti yadde muyita jeno wa Twitter naye ekyo tekimulya olw'ensonga nti ye amanyi kikyali ekituufu. Kale ku PROJOURN Media tugamba ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda, era nga tugamba nti subscribinga onyige n'akadde osobole okuba nga updates zonna ozifuna bulungi nnyo.